naye twogeza amazima. Waliwo omuntu gavumenti gwesanga nga atambula mu kkubo n'emukwata. Waliwo omuntu yakedde mu ttawuni okukola emirimu gye gavumenti n'emusanga n'emukwata. Nalabye abazadde nga bakaaba Majambere akwata abaana baabwe. Ekisooka omuntu asobola okukolera ensobi ku kamera. Toyina bukakafu nti Majambere yakwata omwana wo kubanga tiwamulaba. Bayinza okutambuza akatambi ku social media nga bakulaga ekisajja ekinene nga kina amalevu n'olowooza Majambere. Nojjo kikakasa ku mpewo ndi Majambere bakwata abaana bange. Abaana bange bazze. Majambere okakasa yabakwata. Kubanga tulabeko ebintu ebitambula ku social media nga bya bulimba. Awo Majambere asooka okujja okwesibako. Najja n'akutwala mu kkooti. Ekyokubiri, bavubuka mmwe mbagamba buli kaseera mu nsi yonna. Tewali gavumenti gye bamanyiira. Ne Setaani bayagala okuyimukira ku ntebe ya Katonda bammeza omukira ne bamusuula mu kiwonko. Museveni, Kagame, ne bwaba ono w'e Kenya gwe mwakalonda gwe mwagala ennyo. Ne bwaba Biden, ne bwaba Putin ate Putin tazannya. Ne bwaba Bwakabaka bwa Bungereza. Ne bwaba Saudi Arabia, abo bakabaka abo bemugamba abo tebamanyiirwa. Lwaki golowooza nti onaamanyira gavumenti ya Museveni osigale ng'oyinaayina? Ekisooka kankubuuze, bamaama mmwe abajja ne mutukaabirira, abaana bammwe mwabasindika kukola byabufuzi mu Kampala oba mwabasindika kukola ssente. Mube bakwata nga temuli mu baana ba Besigye, nga temuli mu mwana wa Lukwago. Kubanga Museveni akola n'abaana be. Omwana Muhoozi ali mu magye. Bano abaana baabwe, abaana ba Nambooze baliwa. Abaana ba Sseggona baliwa. Nze siraba nk'omwana wa Sseggona, siraba nk'omwana wa Nambooze. Lwaki baba kutula amagumba tebakutulaga Nyanzi? Mubeere beegendereza. Maama wange ndajjoba nga awulira nti Tobbi bamukubidde mu lumbe lwa Jakana Nadduli. Mu lumbe lwa Jakana nona yoki. Era ggwe Majambere bw'atuuka mu lumbe n'akola tembere we gwamukuba ku kamera tomanyi nti bakwata oli musiru mukole effujjo nga mwerabedde nti kamera zibalaba. Otandika oli mu katale wagenze kutunda nnyaanya nnyoko munnaku nammwe muli bannaku. Oli mukwasamira mu katale nga bw'otaagala Museveni nga bw'ojja okumuggyako nga bw'ojja okumuteega ng'ayingira nze ne mulabako omukube ejjinja oba wakayingira enju nga bakwata. Bannange mwana wange Museveni Museveni tuyambe baana bange bate. Nabagamba kino kibagamba buli kaseera. Oyasama by'oyasama. Gavumenti bw'oyogereramu obamanyi. Gw'olowooza olw'okuba muli kaaluumu kamu mutunda obusimu. Olowooza bonna abali mu bannuupu olw'okuba bakulimba mu bannuupu. Ojja ggwa mu mbi muganda wange. Ate bw'ofa nzijukira ebiseera bya Mambo Bado. Waliwo omuvubuka bamuyitanga Lugonvu. Lugonvu oyo yali muganda wa Harriet Kisakye nga bayimirira ku CBS ku Mambo Bado ne bakolokota gavumenti. Lugonvu n'afa. Lugonvu yafa. Besigye yasigalawo, Museveni yasigalawo, n'ensi ekyatambula. Ky'obola abantu bagamba buli kaseera. Kyagulanyi Robert Ssentamu ow'ekitiibwa bw'ali akalulu nkyukirawo nze siwakanya gavumenti kubanga gavumenti erina obuyinza. Kati mind you, gavumenti bw'ekyuka tebayinza kujjawo kireka. Eyo ekireka wabaddewo okuva myaka gy'abazungu. Abazungu bazimba zikireka ezo ne bobote. Kitalya tavaawo. Safe house tezivaawo. Tewali nsi watali safe house. Kyova olaba nze nabagamba nti abo bannambooze bemulaba. Jeri agenda kubalaga video za bannambooze abo nga okulabula bannayuganda mwenna mulabulwa ku apps ez'enjawulo ezigguddwawo abafere ku mitimbagano egy'enjawulo mwe bayita okufeera abantu mbu bawola ssente saako n'okutereka nga beeyambisa ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu wamu n'erinnya lye. Mutegeezebwa nti Hamisi Kiggundu tawola ssente era talina ssente za muntu yenna z'atereka. Omuntu yenna akugamba nti jangu otereke ssente naffe Hamisi Kiggundu yatulagidde oba nti Hamisi Kiggundu yakikola kya bulimba kya bufere era baagala kubba. Toteekayo ssente zo, beera mwegendereza. Hamisi Kiggundu tayina app yonna ewola ssente oba okuzitereka. Buli app yonna gy'olaba ku mutimbagano ng'eriko ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu. Abo bafere babbi, toteekayo ssente zo, bajja kubbira bwereere. Beera mwegendereza. Oh, no, you go to the Hong Kong,
side. Kifudde mkulire, you will not die again. I tell you, your children are civilians. Your parents are civilians. You are civilians. Balimba bamanyi protocol ya security. They know security operates. Security you know obuyinza okusindikira omulalu nakwata. Muve ku bya police keeping a land order. Kati nkino nkubula reality ne expectation. Government erina ebintu byekola nga tekwebuuzizzaako mu kimu ku kyo kwe kusiba oba okutta. Kyokka ate erina ebintu byekola emisana nejja ne gamba mbu waliwo police keeping land order. Mbwera police bw'aba anakwata asooka kulaga ID mbwera abeera mu uniform ng'eriko n'erinnya lye. Kati muganda wange security esobola okujja mu kkomera ewali police n'erimenya n'ekuba abasirikale abaliwo amasasi mu magulu n'etwala omusibe gweyagadde. Ogenda gikola ki? Ebyo ne Putin abikola, ne America ebikola, ne Italy ebikola, ne Kenya ebikola, ne Rwanda ebikola. Everywhere mu nsi gyebiri. Kati bano ababaka bamwe aba parliament bakimanyi nti safe house gyeziri. Bakimanyi nti security etambula nti erina number plate. Security ekwata emmotoka ya lawumu n'egisaako ennamba ya V8. Security erina abasajja betumanyi abatalina number plate ku mmotoka. Boda zijjudde security kati gw'oli awo ku kasiteeji oyasama Museveni yantama era ne mukwatako. Nze nnyinza n'okugenda mu nsiko leero ne muyeekera. Olina abantu 5 ku stage tobamanyi ng'ekiro bakunyweza nga bakuba emiggo okomawo namenyeka nga Kyagulanyi kwata ng'akutwala Kenya ng'akuparedi ng'afunireko ssente ng'amala akuzza. Abaakutuka mikono ku biseera bya Besigye yabaliirira nedda. Government eriiwo weeri, Besigye taliiwo waali. Beera mwegendereza. Nange enkola emirimu gyange gino nawe enkoma. Munabanga ayina ebigambo ebingi nawe enkoma. Nabe sirumba, nabe soogerako. Kyokka ate ne bwe mba njogedde ku Kyagulanyi kwani mwogerako lwa nsobi gy'abaakoze nina bye simuwalampa. Ago mazima. Mubeere beegendereza baganda bange. Government tojaasamirako si abasajja baalwana nga nnyoka ali eri ali mu kwekweka mu kisaaka ne kitaawo tewaliiyo. Sajja buli omu waatuuse tayagala kuvaawo. Kati gw'oli awo mu katale oyasama bajja kukuba emiggo, bajja kusiba, ojja kunvuma zina baganze nabawa olukusa okunvuma, ojja vuma omulala agende ku poliisi akuloope nti oyo muyeekera wa ADF ne bw'onaabeera mu fake account bajja kebera essimu bakejja kebera account yo bakebere IP address bakuzuule. Nze singa nina abantu olufika gwe maali munyo malengera abantu beyakasiba baabo jeri agenda kubabalaga. Yeah, the woman who called herself your mother says she's an NSP working with land. I recorded evidence. I am going to show. I recorded. I think they told the family that they said prove to me that that woman is a person. Now, make sure. Never get the children, never get a woman. That's why I'm going to give you. ASP. One is a woman. Here I'm shocked to see the boy in the head with the air coming. You will not see the Madam, that's it. That's what? Ne bambi kale bwe waliwo ebintu byetuvuma sefuka kankikubulire nono muzadde alina abaana abakuze kugambye ono akuba bukubi oda baabo nze nali n'omu nkugambye nafuna orders kuva wa mukulembeze Dr. T salina nzekka n'oyo full figure aliko n'ashibaga nani omuntu yenna akuvuma loopano ne wano bali muganda wange bakebe essimu ne bw'ogijja mu line bakebera woobadde naye manager yangamba nanga Tobbi muleke
kubanga bajja mukwata bamunyige ensigo zaabike tolina kyogenda funa muleke yeeyita omugezi kati abanvuma abasinga ne bwoba oli mu fake account ne bwoba oli Dubai kisinzira kyenkutaddeko singa ngamba nti ewa ADF ne bakutegera ku kisaawe entebe ng'okomawo nalabe simanyi n'omwana sima Saalake olofega kati era jeri agenda mutulaga Saalake manja kyanjagaza ati wadde ennaku 10 can't accept that ng'otadde sefuko ne 10 omanyi kyeweteeka nze nkulinza ennaku 10 ziggwako nga tobatadde ofaaki nange bagenda kujjuutuka lwaki anjogerako bingi nnyo bye nnina bye ŋŋenda okulaga ensi ebimanye bategeere fulufigo omutuufu Uganda government where are you eko nkumanyi nakuvumako era osiiba okalakata abantu bawe babiri be nali nvumye kati Saalake bamukwata nyina agenda ovaayo nga miziina myerere bannaku bazibu yabadde omugagga mu famire akomyewo ne miliyoni ezi bamukutte bamutadde mu kkomera nyina nga ajjako mwana wange naye omwana abadde yeewagala mubeere beegendereza ekyo ekyandekesaawo zijje mbabuulire Dr. Tyamale sirirekerawo bagamba bino kubanga nze eggwanga lyange nja kulibeeramu mpaka lwendifa sigenda mu geyeena sigenda kuwonooneka sigenda kusiriwala sigenda fuuka musiru sigenda kukola divorce era ne lwendifa temujja kukola kyetutte ani agoba ono yagoba ayo taata ayinza okufaayo ali bulungi wano bakadde kiki kino mutabadde nyonyo nyo gye bali kuma nyo weerabidde ekitaala sekukulu etuusi nojjanga loosa tekisoboka eyo tikiti ya nnyonyi maama naawe eno tikiti ya nnyonyi banaffe aba Africa One Tours and Travel bategeseyo okulamaga mu nsi entukuvu nimba kulya tikiti mugende mulambuleko eno yesekukulu y'omwaka guno nfudde maama tugenda kulambula mugenda kulambula yesekukulu y'omwaka guno yetaani Africa One Tours and Travel has organized a senior citizens tour to the Holy Land of Egypt and Israel from the 27th of March to the 8th of April 2023. The sites to be visited include Mount Sinai, River Jordan, Mount of Olives, Wailing Walls, the Red Sea, Sea of Galilee, Bethlehem, Nazareth, Dead Sea, Mount of Temptation, the Way of the Cross, Golgotha, and Jesus' tomb. The trip is an all-inclusive return air ticket, 5-star full board accommodation, travel insurance, visa fees and meals, entrance to all sites. Send your parent, grandparent, or senior citizen of your choice by booking with Africa One Tours and Travel. Or come to our offices, 2nd floor, Catherine House, Muyenga Tanki Road. Africa One Tours and Travel. Let the senior citizens walk in the footsteps of Jesus.